Kale, oli ku lifestyle, amanya nze waso Emmanuel, kansubye mulungi nyo. Wali wa storage nafunye, anti wali wa abana abaweredde obutwa. Saudi, yes, ku office, zino office mugenda mu kubanga zibataaza, bali do obutwa. Ngokitegeera, then nebirira bingi. Mpulide mu manya simanya semambo, otulugunya abanya nebirira. Naye, njaga nsoke funne Calvin, ya singo gobera ensonga zino obulungi. Atatambulire what happened lwaki abaana betula bakaba tunyonyole kiki kyagenze maaso na lwaki embeera eri bwetyo Calvin nkwandiza sebo Calvin sebo nange ndi musanyufu okubeera ku Ugandan lifestyle gye baliko bali batya abalabi baffe abalabi bali oke kirungi nnyo ekyo baba bali bulungi Calvin nsonga ki sebo njagala ntandike straight ku nsonga gye wapostinze eggulo onyonyonyola abantu kiki ekyabaddewo Nsonga ki joto wabadde n'ensonga nyingi waliwo ensonga zaabo abaafudde n'abo abatulugunyizibwa njaga sobola kubatulugunyizibwa kwenalabidde erinnya semmambo oba bagenze kunonya buyambi ku office nebageza nga bayidde obutwa well waliwo abawala abeekubira enduulu gye tuli okay. Nga waliwo munnayuganda ali ku office abatulugunya omukulu oyo social media platforms zize zimwogerako ez'enjawulo Omkulo yani? Bamuita semambo. Okay. Mkulo semambo nga bamwogera ko kuneisha eri banna Uganda. Well, sigwe mulundi okusoseera abantu banja yade bantukira ku nsonga eyo. Nange nagezaako okukolaganako naye nga muweereza complain ezezo company ezakiikirira mu ggwanga lya Saudi. Naye nga bw'omala okumuweereza complain ate omwana agenda n'amutulugunya lwaki watuukiridde Calvin Kayanja so ne mmanya omuntu oyo si mulungi so mu kaseera kano nga waliwo ebyo ebimwogerwako abaana bavuddeyo nga bagamba abakaka akabuuzi okubatulugunya n'okubalemesa okudda ewaka ensonga ezo tukyazitunuulira weewaawo abaana kati bavuddeyo abawera okay. Njagala okujjukiza nti waliwo n'abakola vidiyo nga boogerera mu vidiyo nga bamulumiriza so omukyala waatuukira okukola vidiyo n'ayogera ekintu ekiringa ekyo n'agamba nti ono akaka akabuuzi ndawooza kiba kisusse ku mbeera ze ez'obuntu welaazo twafunyeeko n'amawulire eiko ekiro ekyakeseza jjo nga abawala bano baatuweereza akatambi ketutanafulumya n'ebifaananyi nga bagamba nti waliwo munnaawe ku woofiisi okwo aweebwebwa okutwa oluvannyuma lw'okulya emmere n'atandika okuyisibwa obubi era nga bo balumiriza nti omukulu ono yali emabega waakyo okay. Abaana abo okuva lwe baavaayo okukola kompleyini yaabwe gye tuli oba n'abantu bonna be baatuukirira kuba ensonga zino zo ziri so viral on social media abantu bangi abakola ki bazoogerako naye okuva olwo twakitegerako nti amasimu gaabwe gabaggibwako ne intaneti n'esazibwamu gye okuddamu okubafuna bantuukiridde nga bali mu ddwaliro gye baasanze omunnayuganda alina ennamba yange ne bantegeeza ebyo nti baabaggyako essimu ate era ne ku woofiisi babaggyewo ne babasuula mu ddwaliro ne babaleka eyo wabula ne babawa amagezi bagende ku deportation center so ensonga eno tukyagitunuulira era njagala okakasa bannayuganda tuliwo okulaba nti buli migrant yenna oba nkuba kye yafuna obwenkanya okay. Tukyatunuulira obuzito bwa complain eno nga bwe tukuŋŋaanya n'obujulizi okulaba nti tuteeka ku kampani ezikolagana n'omuvubuka ono bezaamu omulimu akazitu bwe zinaaba tezivuddeeyo oba kugyawo omuvubuka ono kuteekawo omuntu ategeera bannyinaffe okay. Tuli bakukubiriza bantu butaddamu kuziyitiramu okay. Kubanga tetujja kukkiriza bantu kuyitira mu kampani ezo ate bagende basange omuntu oyo atulugunya bannayuganda. Calvin kambuuza ekibuuzo kimu. Yes, sir. Gavumenti yaffe erowooza ki ku baana bano? Well, yo nga gavumenti, complain bwe tuba tuzibatwalidde kubanga njagala okutegeeza nti tukola ffeka emirimu gino. Okay. Tukola ne Ministry of Labour era complaints ezisinga tuzaddressingira Ministry of Labour. Gavumenti yo ebiseera ebisinga siyinza kuginenya well ku nsonga ezimu nga zino ez'amakampani oba munnayuganda atulugunya Uganda munne kati bw'otunuulira omuntu oyo ati Saudi Arabia okuteekako ennyaaka be bantu bano abamuwa emiddala baveeyo balage nti taki tebakirinaamu mukono okay. Okitega kuba kati naye ensonga zisinga oluusi tetuba na bujulizi
government ku actinga okay wakati abana abasobola Uganda yabawadde obutoni nga tebalina bujulizi bonna bwe balaga nti babaamu kutte ku video naki nenge embeera ey'obuntu bwe tuba tetunnagufuula musango abavunaanyiza zino basobola okutegeera ensonga nti bwe tuzitegeera okay tukitegeera kubanga kintu bwe tuba tukiteeka mu gavumenti oba mu mateeka kirina okubaako obujulizi kuba gwe waso okimanyi nti nfe ensonga z'abaana tuzitwala ne mu kkooti naye toyinza kutwala nsonga mu kkooti talina bujulizi bajja kusingirayo ate bakube ne penalty z'okubamalira obudde okiwulira so naye tusooka ne tutunuulira nti bannaffe bano abavunaanyizibwa ku nsonga eno basobola okugitegeera nga ffe bwe tugitegeera nga bwe tugiraba oba bye bali emabega waayo tukitegeera so ekya gavumenti complaints nyingi ze tukoze eza neeba za Katonda ezimu zikoleddwako nga wadde waliwo naye zonnamba nnene zikaganya naye nazo tusaba kubanga abakulu bo tubalaba bagezaako enda ffe babaganda baffe njagala kubazaamu essuubi nti yes gavumenti era tugiwandiikira ku nsonga zammwe etuyamba ne hakitinga akodingire okay kakati oyina bw'odongambako ku baani abafudde. Well, tulina bannayuganda batukubye enkyukwe enkya ya Jo okay. Twafiiriddwa bannayuganda babiri ng'omu bamuyita Joy Brenda okay. Yabadde mu ggwanga lya India yeah. Naye nfa yono ekyatwewuunyisa era tukyakola okunoonyereza kwa maanyi nnyo kubanga nayo enfa ye abamu bamuddiza munnayuganda omu eyamuteekamu ssente oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya nga tebamusasuddeomu nga tamuddiza ssente ze yamuteekamu n'asalawo amukola akabi so tukyanoonyereza amawulire ago tegannakakasibwa naye oluvuvumu oluliwo kuba omukyala yabadde kula bulungi okay. Ezi zonna tuzirina baalina ne kapate recently okitegeera teyalwadde wabula okutegeera obutegezi nti yafudde tukyalindirira ekiva mu ddwaliro bwe bagamba nti yafudde butwa naye ng'essaawa eno olukonko nenamaakamonjo olwaleero bannayuganda eyindi yabagatunuuliza omuntu oyo yamuteekamu ssente okay. Okiwulira so ne tufiirwa n'omunayuganda omulala gwe bayita Namata Farida yafiiridde okay. Mu ggwanga lya Oman ye mm. ne famire ye weri essaawa eno wonkubidde ku woofiisi yaffe lwagumbye edda mm. okulaba nti tubayambako omubiri guno okkomezebwawo okay. Famire ya Joy nayo yankubiddeko nentegeeza nti ejja kujja ku bwangu ku woofiisi yaffe okay. okulaba nabo tubayambako omubiri guno gukomezebwewo mm. so ge mawulire ag'ennaku ge tulina nti abannayuganda baffe ebintu ebitategeerekeka okay. mu kaseera kano tulina endowooza n'ekigambibwa nti olwa lockdown eno abasajja bano tebakyasamira bulungi kola sadaaka ze baakolanga mm. ebintu byabwe byandyefuulira mu baana baffe wano wenkubiriza buli munnayuganda yenna okusaba kubanga abantu baffe bye bafa tetubitegeera okay. omuntu afiira mu nnyumba tebabatwala mu ddwaliro namba yonna esinza okufa mu kaseera kano aka covid olwa lockdown bona mm. abantu aninoonidese bafiibwaka okitegeera okay. abawala butubamanyi ng'abantu abasamize bantu abeeraguza lukuza abayina ebintu bye bakkiririzaamu ebitategeerekeka okay. tusuubira nti mu kaseera kano nga tebakyagenda kukuma byoto genda ku nsozi genda kukuŋŋaana mu bya saddaaka byabwe wandibaawo ekitali kituufu okitegedde so nkubiriza bannayuganda buli omu kusaba mu ddiini ye kulaba weetangira Katonda akukuuma tusooke tuyite mu kino kye tulimu naye ng'akadde tuli mu kazibu nnyo okufiirwako bannayuganda babiri ngaffe aba migrant care services kituleeta amaziga n'okunyolwa kubanga omulimu gwaffe kulaba nti abannayuganda babeera ebweru mu mirembe n'okukola ne bakomawo bulungi kale tuyanza nnyo ssebo kale oyo mukulu Calvin Kayanja abadde alambula ku nsonga z'abannayuganda abo weebale nnyo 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 omulimu gw'otukolera n'okuba ng'ogeza kubudaabudaawo mukulu oneetaagamu just more support mukwatagane naye mpola mpola kyasobodde okukolako kyekyo mugande mugande Calvin atufuddeko pabamu banange alina ebintu bingi ebyokukolako okitegeera so kale